Wewa omujebale ko jonnaji musodo kwasa kengalo onaku lwaero nsubira nti muli bulungi buli kimu kibatambulidde bulungi onaku lwaero ba sister ba brother ba mama batata bakojja basenga abenzikiriza zonna ezenjawulo njasokera ku bannaffe abaisilamu bagambe nti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ate bannaffe abenzikiriza ndambagambe nti mukama mulungi ba Yesu yebazibwe wewa Mr America nga bulijjo onaku lwaero ngaje buvuddeko emabega nti mu programu ezibadde zitera okutambula ezisinga obungi twali tugezaako okulabika nga tunoonya tukoze tya okuyamba banyina ffe baganda baffe ba brother baffe abakola eyo mu nyumba abakola mu bintu ebyenjawulo naye nga munnange babajjako wifi tebakyawuliza beewaabwe munnange data ate nga womanyi nti bakozesa akasente kangi nnyo ne tugamba nti tujja kukola enkolo batujjagezaako kukola research twalike nga tuyamba ku mikwano gyaffe gino kye tunaba tuzudde kyonna ate munnange gakuwebwa muno twalike nga tukola ki tweyamba naye abasinga obungi baavaayo emabegako ssaawa yangu yakuleeta updates nga ate nali mmaze okuteekayo post ne mbagamba nti bannaye ekituufu nakizudde enkola ya free wifi nakizudde abamu ne batandika okujjayo ebisono amajambiya ne bagamba wa oyo Mr America nabbi wa bulimba yatulimbye kati yabitaddeyo bannaye temunsi bakuma tugambizi kundi sabalamaza balamage namugongo ngakale akawala ka pastono nabbi wo bulimba ke yansindikira mwini box ne kamfukira akabizike ebitanga so eyo si ensonga enkulu mukwano gwange twagala tumalebo embere eno eri mikwano gyaffe bonna abali mu nyumba abakola mu byeyo ebyenjawulo nenga munange wifi tayina akozesa akasente kanene data so njagala ogoberere nnyo endagiriro gye tugenda okuwa oba gye ngenda okuwa olunaku lwa leero enkola eno abasinga obungi batandise ddo gikozesa naye nga womanyi nti ebintu bino biringa era nga bonolaba VPN abasinga obungi yagaana ku masimu gaabwe ate abasinga obungi yakola so tugezeeko abamu yakoze abamu eyinza obutakola abamu ejjaggaana genda ku Play Store teekamu ekigambo kino wuliriza bulungi nnyo njagala owuliriza endagiriro eno ate nange kwenzijja okwongereza Mr America omwana asobola okgenda ku Google oba ku Play Store n'ateekamu bino ebigambo bye ngenda okwogera home broadband with this wifi. Wuliriza bulungi ekigambo kiri home broadband with this wifi. Bw'onoomala okgenda n'oteekamu ekigambo ekyo bagenda kukuleetera apps nyingi nnyo bajja kuleeta ezisukka mu 10 ez'enjawulo naye nga app ezo zonna jukira nti bw'onoomala okopeninga app eyo londako app yonna gy'oyagala erinnya lyayo lirambe oba funa w'oliwandiika then bagenda kukusaba ng'omaze oggigula bagenda kukusaba email yo teekamu email yo bw'omala okuteekamu email yo oteekemu password gy'okozesa ogimanyi nga wonogamba nti nkozesa bwe wali ogenda okugula WhatsApp nga wonogamba nti ogenze ku Google Pro inakyo yagala okudownloadinga oba nankerekeje@yahoo.com oba namatimbo@gmail.com then noteekamu password then bw'onomala okuteekamu password eyo ne email yo bagenda kuddamu bakusabe email ne password oba olina kuteekamu awali badde email eyo gy'okozesa oba olina kuteekamu linnya lya app eyo gye wa downloadinze lyoteeka wali ate wanoteekamu password yayo erina kubeera 000 emirundi ena emirundi ena noteekamu buterevo ojja kuba omaze okweyunga ku free wifi kati ng'eyo tuvuddeyo njagala ate oddemu ate owulirize ne ku munnaffe ono saagala nfuuke kazaala bulwanzekka nzekka wuliriza bulungi nnyo mukwano gwange. Mr America omwana asobola okgenda ku Google oba ku Play Store n'ateekamu bino ebigambo bye ngenda okwogera home broadband with this wifi 0 mirundi ena ne emu oba 1 mirundi ena ye password 0001111 egenda leeta password manya egenda leeta apps nga mpitirivu zisobola okusukka mu 10 naye nga zonna ziri open zonna nga ziri open okitegeera kyezeetaaga agenda kugi openinga ateekemu email ye ateekemu ne password ya Google then ejja kumala emusabe email endala era emale emusabe ki password eya app eyo gy'alonze then emusabe n'erinnya erya app eyo gy'alonze okitegeera then aloginge in. Okay, webale nnyo webali eddala kati bwe musaba password eya wifi ateekamu ki nsonyiwa munnaye okubuuza ennyo mba nina okubuuza munnange oba ojjasi waddamu n'ateekamu butesi password ye nga yennyini ateekamu butesi password ye nga yennyini kuba ŋŋambye emana nemusaba password yayo ate nga jjukira nti oba tolina password yayo
kati awo aba akola atya kyoba ontangazaamu kyokka anti password ngisomyawo mu audio eyo awo waggulu 0 mirundi 4 ne M mirundi 4 yeyo password yayo. App yona yona gy'anaaba apiikinze ekozesa password y'emu eyo zonna zigenda beera nga ziri open, zigenda kukozesa password emu eyo yona yona omwana gy'aba apiikinze ateekemu password eyo gye njogedde 00001111 eyo ye password. App yona gy'anaaba apiikinze eyo password ejja kuba emukolera, egenda sooka emusabe password eyiye eya Google emale emusabe email ye, then afterwards egenda musaba erinnya eryeyo app gy'aba piikinze oba gy'aba downloadinze emale emusabe password ng'eyagala kuconfirminga ekitegeera then ateekemu kyekyo siba bulungi Mr. Okay, webale nnyo webali eddala. Bw'oba omaze okudownloadinga app eno ng'omaze ogyopeninga sooka ofune ebbali wawandiika erinnya. Jjukira nti ejja kusaba email eyiyo omulundi ogusooka kusaba email yo zeni oteeke nga wogambye nti wali wenagaye n'amatimbo ati Gmail nga wakola nga oli mu kugulawo WhatsApp yo zeni oteekemu password eddemu ekusabe email kati awali badde email awo teekawo erinnya lyayo yo nga app. Jjukira app zino nnyingi nnyo, teekamu erinnya lyayo zeni password okozese eno 0 emirundi 4 emu emirundi 4 omunango ojja kubanga weyinze ku free wifi nga omanyi munange ebintu byakugezaako nga omanyi nti n'abamu VPN abamu zikola ku masimu gaabwe era basinga obungi tebasasula musolo era nze munnaye ku simu eyange yagaana VPN nga omanyi kati nebino mulimu abatandise dda okubanga munange bakoze ki bagezaako era nga ndowooza ssaawa nakufunayo abaana nga 6 abali mu gikozesa era nga bikola bulungi kyokka ate abalala yagaanye kati kale tweyambe ate munange abannaffe abamu tubataase nga omanyi nti ennaku musana tegwokyomu yembeera eyo mwebali nnyo mwebali eddala Mr. America nga bulijjo ku 0713110768 nkugambye nti app ena abamu ejja bakolera abamu tejja bakolera nga omanyi nti abasinga obungi VPN zaagana ku simu ezimu ate abalala zikolera oli akubagudikudde n'agamba nze munange sisasula musolo kale ne kino bwe kiri tweyambe era nga mmanyi nti nno abantu emiliyoni n'emiliyoni ababadde basalibwako wifi ababadde bagibwako nga bagula data abamu bagenda kukendezebwa abamu kigenda kugaana abamu bagenda sigala nga bagula yembeere nkugambe teekamu ekigambo home broadband with this wifi bagenda kuletera app za wifi nga mpitirivu zeni olondeko gyoyagala bwomala girondako erinnya sooka oliwandike kuba bagenda kuddamu bali kusabe wali eri okitegera zeni webanaba bali kusabye oliseemu oteekemu password egyengambye password eri 00 emirundi 4 emu emirundi 4 oteekemu ekintu kibe nga kyekola kyokka tweyambe yembeera eyo mbagala nnyo Mr. America nga bulijjo olunaku olwaleero mubeere bulungi mweraba mbagala nnyo mwena abali mawanga ag'enjawulo weewaawo.